ali ku mukutoga Megatron Media tukwazo kubera nti otambula naffe gamba nti novera ngo subscribinga likinga ate oberenga o sharinga mazada Megatron gemanya era nga ensonga jinjagala kubera nti njogerako nako olwaleero nina video gye nataddeyo yabadde kabaata abadde bagaya abalala nga balina ekintu kye creatinze bagamba nti Chameleone ne Gravity balwana kusuula alien skin ne Clever J gundi we yalwala Kamiri abantu mangi bavaayo the likes of Lumbuye ne bagamba nti diversion bagala kubera nti basuula alien skin wano wenviro nembanga ntwala mukisa guno okulabula abantu mwenna mulekerawo creating a hatred mu bantu oba music industry tetugenda kubeera nti atugitwala bwetutu abantu bangi mwagala sympathy kubeera nti ayogedde kwani ayogedde ku alien skin abantu bamwagadde ayogedde kwani abantu bamwagadde. You should stop it. Babloga mukisusiza teri muntu ava out of the blue nti ndi mulwadde ne yerwaza ebitaliyo ate Kamiri bugundi jali kesali aliko tasobola ate kukola kabadika kulwala nti okulwala mu byonna nti kulwala nti mu byonna mbu asula alien skin mu byonna mbu connecting ne Gravity alien skin bamusuule waki golowooza bwotyo nsuubira twandibadde bakakkamu ate twandikomeza akajanja. Alien skin is a good guy era nga nina interview gye nalabe yabadde ku Galaxy banamawulire nga balina engeri gye bamutega badde bamutega epasi naye ina maturity eyo ayina enziramu gye yazzeemu ekibuuzo ne ngamba this guy is clever. Naye bwe mpulira ebigambo nti Kamiri alwana alien skin ndaba minzani ebanga yambizi eba teyenkanankana eba bweti. So all in all babloga mugezezaako creating alien skin entalo one entalana azisobola Kamiri bwemugeraageranya naye munaamalako naye kuba when you listen to Chameleone's music olabira ddala nti guy waddala is a true legend. Ebintu byakolera industry eno tetubibala kati nina akayimba kengendo bera nina live tengendo bera ngamba waamu wano oba nsooke kugibawa musooke mugiwulirize. So Kamiri kokolo yali Kamiri kokolo Alita sogalo chonda bagoga tulenda Okane bususe bodia Asonga miuse panagana Kichkula Chonya meba yongenzo dia Katara kore sogu. I want you to pay attention to the notations, right? You know what the people supposed to understand the music. Listen to this. Watch it. What? Listen carefully. Okay. Achita sogalo chonda bagoga tulenda Okana bususe bodia Asonga miuse panagana Kichkula Chonya meba yongenzo dia Katara kore sogu menga kasivira Achitoda no yongeno mwefuta Ola bade bola jola zomtebuka abebuga yanti say I love you yeah you know baby I love you but I can't live without you know baby uye muroke na chapunyo lugino pero yabo muwala wekera mali na karimo I don't know baby forever to go to the Pulamo. Mwana ni ya company. Kama weka ni Pulamo. Oh, diliba baby. Baby, remember. I need your company. Hey, Miss Sweetie. What you know again? Now your mama, my baby. How much you don't know? Como que te pillan a poncho te chatarero patinone nazidoro siamo charo siamo charo Bogata we kwese yeno menya keso lekidenda socho ya kufugira mariachi menya kabisa. What you going?
Okay, thank you so much, my brother. I love you, bro. Yeah, and I love you. Yeah, you know. Yeah, I love you, man. I can't live without you, baby. Forever. You have to go down the corner. Woman, I need a company. Forever. You want me. I remember, baby, I need a company. I'm a success city. Put it on the again. Oh, boy, my baby. Come out to yes, I'm there. Woman, hey, I want you to go now. Me and the control. Hey, te fizzarelo. Walking on in a sidoro. There's a sea of Machado. That's why I'm crying for more. Come back and cool me down. Come back and cool me down. Come back and cool me down. And I got the money in the place, my baby. Kulukira mutima gunume uwo mulijo nekera mukwano gunywezeza n'emirimu kinnemye okukolawala yofunziza eba nakola okayimbira omukazi n'atategeera bamugu wa ddalu kulukira mutima gunume uwo mulijo nekera mukwano gunywezeza mirimu kinnemye okukolawala yofunziza baby now what you don't know come back and take me on a control. Take it a little, like this woman is on the radio. This is the Machado. That's why I'm like, oh, go back and cool me down. Thank you, one. No. Ndowooza mugiwulidde bulungi nnyo live eyo. Kamiri level ndala. Era abantu bonna ababongesa amawulire nti Kamiri alwana alien skin. Back then, ayina live gye yalikaawo abali ku Megatron nagiteekayo wano. It was still a Chameleone ng'ayogera ku alien skin, ku lutalo lwa alien skin ne Palaso. Yava n'agamba nti Palaso alwane entalo ze sinza amulwanire entalo. Era alien skin njagala music we. There is no and the reason as to why Kamiri abalwana alien skin kuba bano baana bato tulabye abaana bangi alien skin tetumwagaliza kugwa bino nalabye it was NBS nenda bono omwana ali Sandra Lian ayina statement yakoze yanyiziza yamaze okukola eggulire lya alien skin n'aleeta Ronald alimpa nga kyeyabadde agezaako okumiininga fe abategeera obulungi ng'agamba nti alimpa Ronald baaliwo baagwa why wakitutuuka ku serio eribanga tujongulula abantu waki operating Kigambo agenda gwa we yali ajja yamala bagamba I just know that eno bakoling erimu okuva Mukama Katonda kuba Mukama Katonda gwe yawadde n'ennuma ezaala oshegera olonda ekyapa manya gwe simanyi yali akironzeeko simanyi naye njagala kumufuna naye nga abalwano alien skin okugwa sibawagira ate n'abawana alien skin musimanya Chameleone amulwana. You should stop it. But blogger, most especially but blogger bali ku Facebook bakisusiza alien Chameleone alwana alien skin amulwana atya. Chameleone ali ku level ndala tali ku level za alien skin. Tayina kyafuna mu alien skin kumulwanyisa. Nsoka ne nkubuza what could be the reward? Lwaki aba amulwana? Bwamulwana afuna ki? Bwamulwana afiirwa ki? Alien skin wabera ogulali gundi afiirwa ki? Ani Kamiri musajja wattu nina n'ensonga y'obulwadde njemadde mugamba nti Kamiri ate mulwadde afa nnyo nalabye bukedde yakirippidde nnyawo n'ekikuba era engeri gye yakikubyemu naye nga Chameleone amawulire gaagenza okufuluma nga yava dda ku kitanda dda yalwalamu awo ne bamutwala ne bamutereezaamu awo katono omanye obulamu buno bwakutetenkanya
bakutereza bakujinjitika obeera mulwadde abasawo ne babanga bateekawo embeera ndowooza zalina ku nga 3 n'avaayo abantu abamuli ku lusegere bagenda okimanya ng'omukulu yavaayo dda gano ogundi Gravity yagenda okuvaayo ng'amawuli ng'omusajja yava dda ku kitanda dda so amawulire baadde balina mafu bagenza okugafulumya Chameleone ali bubi Chameleone tasibe ate ababuloga balina omuze bwafudde bannanga ali bubi nnyo ali mwayisiju mwamulabyewa so all in all ensonga gyebbadeko ebadde ensonga ya Alien Skin tulekerawo mutwala speed ate ennaku zino yakyusizzaamu takyamala gaddamu kubuukira eno kubuukira eri kuba namulabyekaawo alina kolabo ne anono omwana Diana Nalubega ono ali omuwala oba wa omayi nga neerabidde ali omuwala ayimba bulungi nnyo alina kolabo naye nina ne kolabo endala gye nalabyawo I think Alien kafokasinga ku music we nemwe abamuwabya each and everything ne mumwogerako yabadde Abudabu yakoze atya yabadde wakoza tumuwabya kalifa abayogera amazima bemutagala nenga babloga basuse the likes of Kabata waliwo n'abalala beefudde nti buli kimu babeera mu line ya Alien Skin ayina bingi ebyokuyigira Chameleone abasajja bakoze ebintu bano Bobby Wine Chameleone bebe cool bakoze ebintu Alien Skin tanatuukako wadde nakagalo kano katono bwe kati just that twagala abeerewo era kino nkiddamu omuntu alwanisa Alien Skin ayina ettima bw'ataba mulogo mutemu lwaki oba omulwanyisa Alien Skin akoze ensobi ki eno calling eva Mukama Katonda kiringanga tugambira mbu teri bukulembeze butava eri Katonda n'olwanyisa omukulembeze otya nga Mukama Katonda abagambe akyaliko yabakwali oba tulaba ebintu bingi Katonda yasalawo twalabe wano omugagga mponyi bambi awumule emirembe yafudde naye nga buli kimu akirina ng'ali mmotoka ey'ebbeeyi omugagga omwavu ow'akagaali yavuga gaali ye n'akulukuta alina wirubala avuga wirubala naye oli yafiiridde emmotoka yabukadde nga 6 awo olabira amanyi ga Mukama Katonda so all in all Alien Skin tulekerawo mutwala speed era we nalabye gundi eyo neŋŋamba lwaki mutandise okugeraageranya eno mizaani ebayambize tulageraageranya Alien Skin ku Chameleone alwana Alien Skin afunamu ki nkiddamu what could be the reward lwaki abalu ayina obudde obwo gwe n'otuula bw'amulwana simala ayagala musuula amusuula eyamuleeta ye we yali ajja amala kwebuza Chameleone okugwa kw'omuntu temukuteeka ku muntu mulala kyammanyi wano abasobola okulwana Alien Skin era nga batandise dda naye nga mbalabula bannamawulire Seguye abadde atandise nendabawo ne ku Sandra Liane NBS ng'etandise naye think ndowooza bakirabe nti toyinza kulwanyisa muntu Mukama Katonda gw'ataddeko mafuta ekisala kye ŋŋamba teri muntu alwanisa Alien Skin bannamawulire badde batandise naye Chameleone mujje mu bintu bino talina budde obwo alowooza ku music bwe tulina legend gwe tulina wano gw'ogamba nti kantuule nteekamu ennyimba ze nsanyuke Chameleone genda wano e Tanzania olabe Chameleone kye yeekola genda wano e Congo Alien Skin wagenda e Congo asobola okikola Alien Skin wagenda e Kenya asobola okikola all in all Alien Skin tumujje mu ntalo ate mwe babloga mwe abazimuleetera nalabyawo Lydia Kayondo yabadde Lydia Kayondo ng'amuwalampa I was not happy about it kyakoze nti music we mubi Lydia Kayondo atuweeyo music we aleete kale afune wayita tolawo baba mumanyi ayiteko wane entinda bwe tukolera omuntu agambo Lydia Kayondo wuyo Lydia Kayondo should lay like an envelope tetumanyi nnyimba zo tetumanyi be wayimba ye wayimba ddi akayimba mwana ogenda ku YouTube oluyimba luli mu million view gwe wateekamu ne sente n'osasula olulwo teri alumanyi oli awo manyira mwana Alien Skin amanyi ga Mukama Katonda tulekerawo gazanyirako Mukama Katonda yakola ebintu bino yamanya ensonga lwaki alimpa yagwa yamanya ensonga lwaki Alien Skin kwali gwe nowona alwana nga Mukama Katonda asazeewo oba olwanira bwereere so all in all Lydia Kayondo wandibadde mukkakkamu kuba kino Alien Skin yokutuprovinga mbu omusinga tegekako ku Freedom City ye Freedom City nga nnene tufune kantu kyakalala awo akatonotono gendako ewa mitanda ku luzzi abantu bagende mu kivulungu banywa amazzi ag'obwereere Alien Skin mumuveeko aina mwabamuwanika mulekiraawo olw'okuba mwagala likesi n'ogenda omuwakuze entalo buli wamu anaabeerawo nga buli wamu mukuba nti mukubira in favor of him muleeta entalo mumugiitikako abayimbi abanene Chameleone alina obudde bwa Alien Skin yavaayo bulungi n'akola statement yagamba nti ye tasobola kulwana Alien Skin awagira ne music we
bine Black Clever Jene ne family y'abamayanja mubiveeko story empanvu temujja jiddako story empanvu atenga ne Clever Jai n'okwebaza Kamiri bye yamukolera kuba senga se Kamiri kubera nti yalingizanga n'alaba Kamiri akola ki nga music taliiwo ate temu creating nnyo ntale ezo Paraso twava ne tumulabula ekintu kye yakola n'avaayo ne yeegaana Clever Jai simanyi oba yali omukulu w'ekika nene ekyo kyaggwa nsubira yakitegeera nti yakola nsobi naye nga Clever Jai apushinga kivulu kye ate mwe muleetawo entalo ne zigenda mu maaso tegenda kutambulira ku ntalo paka no twetaaga music nga waali atambula abanene weebali tuwa respect zaabwe kyabe tuzibakube babeere nazo naye mwe munaddaawo mupulaliye skini buli kamaliye skini ayogera kwa aliye skini yalina obuzibu tebijja kukola Alien mulekera omuteekateekako obutalotalo muli ku live mutudde abantu nga basatu mutuuziza emitwe muli kusima ya Chameleone tayagala nga lwaki tamwagala gomanya myaka Chameleone gyayimbidde omanyi nnyimba zaalina Chameleone omanya amaanyi gaalina wano Allah matidde no mwana omanyi Chameleone nze omuntu ayogera Chameleone nyiga n'okunyiga bana abasajja abasatu gye bajja industry eno si wangu tulina bawa chepe that's why tugenda sanga skin nga amulika amwogera nako gw'omubuuzaga ndowooza yemala naye gwe blogger otudde mu katebe otudde mu kazigoko oli Chameleone omusajja ali mu US family eri mu US omanyi sente za spending olunaku bakwaseemuko kale olunaku bamukwaseemuko family ye Chameleone alina okuwa respect mujja mu biboozi bino simanyi oba mwatandise mbu yalwadde simanyi nalabye n'ekyannabbanja mbu yamuwadde singa lwaki tazimuwa ngomanyi byakoledde eggwanga lino abanabbu gundi gavumenti omanyi kyagikoledde kampeyini n'agenda n'abawa wabuli kimu n'abawa alina okuweebwa abidizavinga era kati nze ndaba mwogera bingi teri muntu atanala ku sede ya gavumenti namwe babloga mwe nina bwe mmanyi bali mu hamu project awo balinga bambala n'amasaati ga arm nesaawe eno balaba bawumpuguma boogera kino boogera kiri you should stop it all an advice egenda erimwe abalippira ayimulipira etambula alien skin bw'aba tayina mawulire ne mwagala okuleetingawo buwulire mufune views n'abantu babikooyi munatamisa naye alien skin abantu ye buli kimu amugambako ne mumulippira amukuwa amagazina mumulippira omwana mumuleke for last twagala alien skin ashininge naye mujja nemukokera ku banaye jukira nti buli gw'omutega ne bamuvuma anyiga aye n'abawagizi be banyiga so all in all alien skin mulekera muteeka mu ntalo entalo zino teziyamba twaba music industry etambule nga temuli ntalo twalabedde olutalo lwa gundi nalabye wano aganaga alabula gundi alabulani Kenzo ne Shiba ani batadde ku gundi ekivu kono Michael era Michael akaba maziga mwagala entalo zo tubere mu ntalo ezo paka kimala let alien skin akole ekintu ekituufu agenda mu studio atukube music wa buli week ffe tumuwulirize tujimba za alien skin tuzaagala tulinaako buzibu naye aba creating entalo nemuteekamu Chameleone musajja tumumuleka awummule mumuleke byakoledde eggwanga lino si bitono babikwa si bitono okuba yito kiyita kyangu Chameleone yavire onagamba mbuhiti kisirani okuba oluyimba genda obuze bono omwana wa kyayi w'enjayi banakadde ku macabwa na wanja gye bali n'omwana olusuku lwa seminti aliwa tewali naye gwe okuba each and every time n'okuba hit newakuba kati tuwuliriza gayi wakabi true legend kambalekere performance ya Chameleone naye nga tubaga nti nobeera ngo subscribinga likinga atobere ngo sharinga ngozade Megatron gemanya era nga mbeewoze kwera kimutambula nafe each and every time naga nti ngera beera nga ntambula ne Megatron Media fe tukwa amawulire engeri gye gatambuddemu wano mu ggwanga lya Uganda gatekwebera ggwanga fe entertainment tumukutte tumubawa each and every time manager mulwadde naye mukonkusho that's on Monday agera beera nga akoma tutandikire we tuli aneganja waali mu ngeri enjawulo njagala okutwala mu kisago okutumira ku bagayi baffe ab'enjawulo abatubeerako n'ogamba nti naabeeranga ku Megatron Mozart Megatron is my name tewulabira kubeera nti subscribinga likinga ate obeerenga sharinga musa bulungi mweraba Alitasoka luchonda bagoga tulenda omkane busuze bodia asoma biuse panagana
kechikula chonyame bayo kenzo bia akatala kole so. I want you to pay attention to the notations, right? You know what the people also to understand the music. Listen to this. Watch it. What? Listen carefully. Okay. Achita sogana chona bakoma chona lipa. Hokana mususe kodia. Asona miuse kono ngona gari kechikula. Chonya me royo ngezakia. Akatala kole so kumenga kasimira. Achitoda no yongene mwefuka. Ora bade bola jola so mtebuka. Ave muge yenti say. I love you, yeah, you know. I love you, but I can't live without you, you know. Uye biri muroke na chapunyo lugo. Pero, kabo muwala wekera mali na karimo. I don't know, baby, forever. But I am to go to the Pulavago. Muwala ni diya kambani. Come away, Kalipulavago. Oh, Wulira, baby. Baby, baby, remember. Hallelujah, company, oh. Hey, Miss Sweetie, what do you know again? Now you're my mama, baby. How much you don't know? Come on, get me on a poncho. Te tratarero. What you know in Asidoro? Siamo Charo. Siamo Charo. Io non mi neanche penso che tu vieni dalla sua famiglia. Io confondo la Maria. Mi neanche penso. Come ti vuoi? Thank you. Okay, thank you so much, my brother. I love you, bro. Yeah, and I love you, yeah, you know. Yeah, I love you, man. I can't live without you, baby, forever. You have to go to the corner. Woman, I need a company. Forever, you know, baby. I remember, baby, I need a company. I'm a success city. What do you know again? Oh boy, my baby. Oh, yes, I'm there. Woman, I want you to go now. Come on, touch me and I control. Hey, take it a little. Walking on in a sidoro. There's a sea of a shadow. That's why I'm crying for more. Come back and cool me down. Come back and cool me down. Come back and cool me down. And I got the money in the future, my baby. Hey, forever. Anymore, baby. Hey, remember. Kulukera mutima gunome uwo mulijo nekera mukwano gunyweseza n'emirimu kinnemye okukola wala y'ofunziza eba nakola okayimira omukazi n'atategeera mamugi wa ddalu kulukera mutima gunome uwo mulijo nekera omukwano gunyweseza mirimu kinnemye okukola wala y'ofunziza baby now what you don't know come on take me on a control. Check it a little, like this woman is on the radio. This is the young child. That's why I'm crying for more. Go back and cool me down. Thank you, one. Yo. Yep.